kuliriza message eri mu kazina ako. Message eyo, eyo dedication to someone. By the way, baring nage baringe yanko na wala ya wegen aniya mugeya aniya ge ya spice mule ya spice tukomiyo hoba tegeza kati kati runo rutalo is it the third world war no fourth world war mama mwana eba kubita kaimba mwana na mayinti mugeya spice nega tuongera pate geza kati wali wakati wakati wa Sheeba ni spice Diana wali wentale za baluseyo wao utakani by the way buvude wala atenga bubaddewo bali badinga na wakati yao eh ne badamu ne badinga na wali we bisonga songe batawanya muko eh atenga a tuongera pate geza by the way about these people and Spicy Diana yagenze ku Instagram najayo buliki fana nyiche chonna chonna chali ko ne Sheeba buli buli fana bali wa mufana yinga bali wa aunga badingana that is the dere badingana okira ibyo nabyo naye abijeyo okumulaga anti kati tudde mutu ete Belie tuteke ko kadisi tuse machi shibulwana ne banuluri wali oline sini nga mulanira musajja kati oline spice kati mulanira chi kati baina taloza abwe wakati yao obazaabwa kitakubanga tumira kompola pola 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 kati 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 awo Sheeba we ya video na gamba kati gwe spice Diana juzi wababa na banupu nova we milioni zibiri simanyi babadde chi kati musical jingiza munyonye bintu bya politics kati yetu mkwachira ko wa sikunji yobo kula music wo keep in music industry politics mweso nyiwe kana bayimbi bali mu politics ala byo fruta ya kyesi ba osi mwe bali na yate ya CM andi kati ya omuntu wabaku wa advice wonotererera mu kirabanga mulabanga kumalawo linda nina kenda nakaliwa kitegeza Sheeba tayagala spice awagire no nedda si checho just ayagala bire musicale ale nokubera politikale ulio maina gwayagala jema abakone gwayagala mu politiki kwanga nabo balonda bayinenda gamu awo banchitegeera naye akafana nze kanyo mira rebadinga na Sheeba yembala ko bulungi wa smart tibalige ya nkona na yenze nga negendete otegeza ki mbu Sheeba yambala engweze ye yazise naye spice yali akwe yazise ko rugoye racho wala na muno Sheeba yali yazise ko rugoye ra space dan tumanya onaba yebibesanga nze ngambe ekiba abo abenta anti kati anti space ye yalaze nti kati bwe bogera byonna ye tabali tabali kwanga space Diana muntu wa juzi otwali wanonga space ate kana katoba wala muntu ate nga ayina abana bawa kali 22 kali 22 ye yabagambe bogere bibogera naye nga bamugeya nkona nga yakoze eki yegendede bogere be bagala bawoloko se you do the work ngiyangona she's gone ochali no spicy nenga yagenze buli chimucho nacho nachi simula nachi deli buli content ye na obadde mtu wa Sheeba gwe yali atadde ku gundi ku Instagram ye ngabali wangu na bijayo sika spicy Diana zinange bonyiza oba wampo olugoye ndukutisa nkuletera ngo nadanga oli musajja oba angulira gomezi njikuddize oba angulire nga tonzikuddize wama manyo inache wangulira kyonna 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 ng'oli musajja nonyiiza naye omukazi simunyiigira kati bano simanyi lwaki abakazi bewalana ate nga tebakwana omu. There is a hidden agenda behind there. Anti these kati, people might be fighting kati, for a man. Awo nesindi ya yingiddemu na agamba nti ye ng'omuntu yengo omuntu ebintu bya byentalo
abata vietaga. Anji, tomai sindi ya lwana kone shiba nga walwanira musajja. Nga walwanira musajja. Yamukubira samba nisuma hiko pika atu. Sindi na ulide ya funyo mtu. Ya, mwala mwala sindi, wewa lekuzi jukiza. Mu January 2022, yazalo mwana mwala, baby, bouncing baby girl.